Wiki weda kachiko kebi okulonda katongo zenteka teke mpia yokunonya akalulunga kwa kukolebwa ku TV. Radio ne mikutu emigatta abantu olw'obulwadde bwa COVID-19. Okulonda wikuli. Naye waliwo ebikyuse. Lwansonga nti twagala obulamu obulamu businga ki akalulu. Nze ku lwange obulamu businga akalulu bannange. Kino kyatabula bannabyabufuzi nga beebuuza ku ngeri gye bagenda okukikola. Tewagenda kubeerawo ku ludda lwaffe kye bayita scientific election. Olwaleero munnamagye yaganyuka Lieutenant General Tumukunde avuddemu omwasi ku mbeera eno ng'ategeezezza nti okuva ekirwadde kya COVID-19 we kyatandika okusaasaanira amawanga kyataataaganya enteekateeka zonna mu nsi yonna nga ne Uganda mw'ogitwalidde. Ono agamba nti kya bulabe okutegeka okulonda okulimu okukunganya abantu abangi nga tewali amanyoba. Obulwadde bunaba bweyongedde obanga buweddewo okulonda we kunaatuukira. Naye ekibuuzo kye nandyagadde Abannayuganda babuuze, oba ssenyigeeno ekyaliwo ani agimanyi by'esobola kukola mu bbanga ettono erijja oba eggwanvu erijja at least mu mezi gano omukaaga? Tumukunde ategeezezza nti tewali bwetaavu bwa kupapa kutegeka kulonda ng'akakiiko k'ebyokulonda kasaanye kwongezeeyo enteekateeka z'okulonda kubanga tewali budde bumala kusobola kuteekateeka kalulu k'amazima n'obwenkanya ng'embeera eringa bw'eri ne mu mawanga amalala. Tetulina budde bumala, nandibasabye mupanuwe and extend the election tulabe oba tusobola kupangiramu ebirala. Akubye ebituli mu nkola y'okunoonyeza akalulu ku TV ne radio n'ategeeza nti kikyamu akakiiko k'ebyokulonda okwesigulira ku mikutu gino nga gavumenti erina TV emu yokka mu ggwanga ng'endala ezisinga obungi ate z'abannabyabufuzi abalala ng'abayinza obutawa mukisa abalala balina ndowooza za njawulo mu by'obufuzi. Nga bwe muyina radio 309 njagala kubuuza ekintu kikulu. Radio zino zaani? Ani asalamu gwe bayingiza ne gwe batayingiza? Hu! Nobody. So nze nandibasabye tuleme kubanga kwata esaati ya muno n'ogiyita eyo. Ategeezezza nti atandise okwogera ne bannabyabufuzi abali ku ludda oluwabula gavumenti babeere n'eddoboozi limu. Akaatiriza nti ye mwetegefu okwesimbawo ku bwapulezidenti era ng'ayagala embeera eterere bannayuganda basobole okufuna akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Now about whether I'm standing, I think maybe you want me to do what? To be labeling myself, I'm standing. But I've been at this for some time. I don't know why you are doubting my abilities. Mu nsisinkano gye yabaddemu n'abakulira ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo eggulo, akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama yakaatiriza nti bannabyabufuzi balina okusala amagezi ku ngeri y'okunoonyaamu akalulu kubanga okulonda kulina okubeerayo. Kati tugamba nti essente zimadde mubadde musaasaanya oba mu kampeyini rallies n'ebirala mugende ku mikutu gya radio. David Sekayombya yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.